Leero lunaku lw'abamaama, lunaku lw'abakyala. Nga bulijjo 8 Ogwokusatu luba lunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Olwaleero tuli ne mami Barbie Kyagulanyi yalidde empanga olwaleero olunaku lw'abakyala olwanga 8 omwezi Ogwokusatu omwaka 2023. Maama Barbie yalidde empanga. Lwaki? Anti olwaleero lwonna asibye nga ya trendinga, ensi yonna nga bweyogerako, ensi yonna nga gwetendereza, ensi yonna nga gweri mu kusomako mu byafaayo. Anti asomye eggulire n'ensi neyanaamirira ne Mukeerere n'amwenya. Yatandise ku makya n'aga CBS FM leediyo y'obujjajja n'agasoma ag'essaawa 3 era n'aganyumisa ne gatuwoomera bulala. Bwe twavuddeyo eyo kati ssaawa bwe ziweze ez'akawungeezi n'asoma aga BBS Terefayina ate ago agawoomesezza ne Mukeerere n'amwenya. Anti buli omu obwedda asaba anko nti tukaddemu addemu asome buto tunyumirwe. Bannange olunaku lwaleero olw'abakyala lunyumye luwoomye lwa mami Barbie Kyagulanyi. Avuddeyo n'alwongeramu ekinoguno, n'alwongeramu ekinogozi, n'alwongeramu laavu, n'alwongeramu ekibiitibiiti. Buli omu n'ayongera okulumanya nti olunaku luno gye luli era lwa mugaso. Anti abakyala bonna bamwenyumirizaamu. Buli omu agamba singa mbanga Barbie ne Bobby, singa nange nfuna omusajja ne tubeera nga Barbie. Buli omu yafuuka ekyokusomako, ekyokulabirako, ekyokuyigirako mu bufumbo bwabwe. Kati nno leero ayongedde okulya empanga ku lunaku lw'abakyala. Bw'alidde empanga mu bonna abo abasomye amawulire, si ku zi TV, si ku zi laadiyo, kubanga ye byombi abikoze. Asomye ku laadiyo n'asoma ne ku TV, ate n'okwesoma ne yeesoma. Emboozi emukwatako ng'emukwatirako ddala ye ne famire ye mu maka ge. Era emboozi eno agisunsudde bulungi, n'ewoomera alaba, n'ewoomera awulira. Era buli omu agamba waawo wonderful, eno emboozi etunyumidde. Olwaleero olunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Era omukyala asinze okulabisa olunaku luno n'okulutegeeza ensi nti gye luli bulijjo ye Barbie Kyagulanyi. Era buli omu ali mu kutenda kyalabye leero n'agamba nti bulijjo Barbie Kyagulanyi bw'ati bw'ali ng'atunyumidde, ng'awoomesezza eggulire, ng'awoomesezza emboozi, ng'awoomesezza ekigambo, ng'awoomesezza ekintu kino. Oyo ye Barbie Kyagulanyi ku lunaku lw'abakyala. Mukyala wa Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, Maama Solomon Kampala, y'oyo Maama Uganda First Lady waffe gwe tulina omu bw'ati. Buli omu olwaleero gwayogerako, buli omu gwayimba, buli omu gwawaana, buli omu gwe yeegeraageranyizaako kyekirooto ky'ayagala okuba nga ye. Kale Mukama w'amaanyi, Mukama wa ttendo, Mukama wa kitiibwa okuba nti yatuwa First Lady omuka bw'ati, First Lady ow'ettendo bw'ati. Ffenna gwe tulabirako, ffenna gwe tweyagaliramu, ffenna Mukama gwatuweereddemu emirembe era atukuumidde Pulezidenti waffe mu bitiibwa eby'ekitalo. Tuyozaayoza bamaama bonna gye bali olw'okuyita mu lunaku lwabwe luno obulungi era balujaguze bulungi mu mirembe, mu mukwano, mu kwagalana n'okwagalwa, mu kweyagaliza n'okwagalwa.